Ligi ya matendekero ya University Football League ya mulundi ogwokutaano ekomekerezeddwa kawungeezi ka leero mu kisaawe Namboole nga Kampala University eziwangudde omulundi ogwokubiri. Newankubadde ng'enkuba esoose kufudde mba, kino tekirobedde ttiimu zombi kwolesa omutindo omulungi nga gutadde enjuyi zombi ku bunkenke. Nkumba esoose okulengera akatimba nga Martin Sserwagi abateebedde penet. Waisewe de chikatano zoka, Kampala University nefu na ichi nkanyika Nicholas Kabongi, atebi okuva mu kusimula ekisobyo. Ekitundu ekyokubiri nga kyakutandika, Captain Wankumba, Waswa Emmanuel atebi de Nkumba, golu eyokubiri. Nkumba ebadde eyolekedde okuwangula ekikopo kya ekisooka. Wabula ekisenge kiragayizo kakana nga Nicholas Kabonga atebedde Kampala University ekyenkanyi nga wabula edda kika mukaga zokka omupiira okugwa. Edda kika ekyenda kiwedde bbiri bbiri nga bwe gwenze mu extra time, Abdu Walusimbi atebedde Kampala University goal egiwadde obuwanguzi. Mugwe kifo ekyokusatu, Makere ku Uganda Martyrs University Nkozi ku goolo 3-2 mu penalty oluvannyuma lw'okulemagana goolo 2-2 mu dakiika 9. Douglas Owoli owa Uganda Martyrs University yasinze banno okuzannya ate ng'era yasinze okuteeba goolo ennyingi nga ziri 7. Patrick Ssebuli Wankumba ye mutendesi asinze banne ate UCU yasinze okwolesa empisa ennungi. Abawanguzi aba Kampala University bafunye obukadde 2.5 ate Nkumba akadde kamu n'ekitundu nga Makerere eyokusatu efunye akakadde kamu. Profesa Badru Katerega yakwasisa abawanguzi ekikopo wakati mu kujaganya.